Olunaku olwaleero mbadde nnyonyereza okulaba engeri abeesimbyewo ku kifo ky'obwa president gye bakungubagiddemu Sheikh Nuh Muzata Bate era n'okulaba baani abaataddeyo obudde okumanya ku nsonga eno. Kye tulina okumanya mu Uganda olunaku olwaleero nti abantu abakozesa social media bangi nnyo. Abantu abalina amasimu bangi n'abantu abakozesa internet bangi. So for a matter of fact, kigambibwa nti almost 2.5 million Ugandans be balina YouTube, be balina Facebook pages, be balina Twitter handles ne other social media platforms. Ne kigambibwa nti over 10.6 million Ugandans be bakozesa internet every day. Bano bagikozesa okunyonya emails zaabwe, okukola emirimu n'ebintu ebifaanana bwe bityo. Then ne bagamba nti almost 26.8 million Ugandans be balina access to mobile phones. Kitegeeza nti balina access to mobile phones, esimu zaabwe ziyinza okuba ziriko WhatsApp n'ebintu ebifaanana bwe bityo. So baba bafuna messages n'ebintu ebifaanana bwe bityo, screenshots, videos and all that kind of stuff. Kakati Sheikh Muzata fenna tulina okukkiriziganya nti yabadde mpajiruwaga nnyo mu Uganda, nti yabadde musajja muvule ogwagudde w'otunuulira Uganda olunaku olwaleero, nti yabadde mpaji nnyo muffe eri abasiraamu n'abatali basiraamu, abaganda n'abatali baganda, olwa message ye gye yali preachinga eri ensi yaffe. So twagala tutunuulire abakulembeze ab'enjawulo kiki baavuddeyo okwogera ku Sheikh Muzata, kubanga buli wovaayo n'okungubagira wamu n'abantu ababadde balina akakwate ku Muzata, abantu abo baba bawulira nti nno mu programu zaabwe oba mu programu zo oba obataddemu. Kyova olaba nti nno kiri very very important omuntu yenna ayeesimbyewo ku ky'obwa president okukozesa social media okulaba nti nno nga alaga abasiraamu, alaga bannayuganda n'abantu abalala nti omuntu ono ow'amaanyi yafudde oba n'atuva ku bulamu bw'ensi buno, mazima ddala nange namurecognize nze era namupostinze ku page yange in one way or the other. Kakati ngenda kutandika n'omukulu amanyikiddwa nga Norbert Mao. Norbert Mao yakwatidde ekibiina kya DP card era ye presidential candidate ow'ekibiina ekyo. Kakati kyentunuulidde mu research yange, ntunuulidde personal pages ez'abantu bano wabula situnuulidde party pages, because most of us tugenda ku personal pages wabula tetugenda ku party pages. Nze mba nyonya information so kagenda ku page ya Honorable Kyagulanyi nga sinagenda ku page ya NUP. So kakati njagala tutunulire just personal pages, kuba personal pages zino ze ziri run by these individuals. Wena tunulidde Norbert Mao ku Facebook, of course ainako emitwalo 8 abamugoberera, abantu emitwalo 8 era naye ayagala wa president. Naye ku Facebook ye mujukire mukulu Muzata yafa ku lunaku lwa 5 ennaku z'omwezi nga December. Mukulu Norbert Mao ku Facebook talina kye yateekayo kutegeeza nsi nga we yali ategedde ku kufa kwa Sheikh Nuh Muzata Bate. So awo we yali naye nga nti nowaayi omuntu ayinza okuba kale ku Facebook nga yataddeyo bubaka, naye maybe nga ku Twitter ayina kye yayogeddeko, because those are the two major platforms ze tulina. Era we natunudde ku Twitter nagenza okulaba nti omukulu yataddeyo ku bubaka ng'akungubagira Sheikh Nuh Muzata Bate. Norbert Mao yagambye wati, the death of Sheikh Nuh Muzata has deprived Uganda of a gifted teacher of Islam and a straight talker who spoke the truth to power without fear. He knew how to talk about difficult and controversial subjects in a simple and humorous way. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Webo bubaka Norbert Mao bwe yatadde ku mukutu gwe ogwa Twitter. Wotunulira Twitter, of course Norbert Mao ainako emitwalo 15 egy'abantu abamugoberera. Era mu bubaka bwe mu lufuutifuuti yagaye nti nno ddala Uganda efiiriddwa omusomesa ow'amaanyi eyali teyeerya ntama era nga tatya na kwogera ku nsonga ez'enjawulo n'okuyimirira okubuulira abakulembeze ekituufu n'amazima mu ngeri emu oba endala. Olwamaze ne tugamba nti nno katutunuleko ewa General Mugisha Muntu Gregory. Mugisha Muntu alina abagoberezi emitwalo 13 ku kibanja kye ekya Facebook. Era we twayitiddeyo ko okulaba oba yataddeyo ku bubaka twalabye nga omukulu ataddeyo ku bubaka Muzata essaawa kwe yafiira. Yagamba bw'ati oba yagambye bw'ati, a short while ago I learnt of the passing of yet another giant of Islamic faith, Sheikh Muzata. This is a heavy blow not only to our Muslim brothers and sisters, but the entire nation. Our thoughts, prayers, and support go out to the family at this unbearable
time. Mugisha Muntu mu lulimi olufuutifuuti yagambye nti ddala mazima ddala Uganda efiiriddwa nnyo, abasiraamu bafiiriddwa nnyo giant omusajja omuzira namige nga Sheikh Nuhu Muzata. Nagamba nti nno asaasidde nnyo ab'ennyumba ye, famire n'abantu abalala bonna abakwatibwako Sheikh Nuhu Muzata. Olwavuddeawo ne tugamba nti nno katutunuleko ewa omukulu amanyikiddwa nga General Henry Tumukunde ow'ekibiina ekimanyikiddwa nga Renewed Uganda. Bw'okebera ku Facebook ebiseera ebisinga General Tumukunde talinaako profile, talinaako account, wabula alinako page emanyikiddwa nga Renewed Uganda. Ate nga mu episode eno kyetubadde tukola tunyonya page z'abantu bano ez'obwannannyini, so tetunyonya page za bibiina, tunyonya page zaabwe ez'obwannannyini, kubanga ne waba avudde mu bukulembeze oba ekintu ne waba kitadde eyo page ebayiye agenda nayo. So that is what we are looking for. Mukulu Tumukunde talina page ya Facebook ku internet, naye alinayo Twitter account ng'eriko abagoberezi 6. Yagambye bw'ati: I joined the Muslim community in mourning the death of Sheikh Nuhu Muzata, a man who spoke his mind without fear or favor. Our sincerest condolences go to the Muslim community, friends, and family of the deceased. May his soul rest in peace and may Allah grant him Jannah. Oyo Mugisha Muntu. Mugisha Muntu yagambye nti obusiraamu bufiiriddwa nnyo okufa kwa Sheikh Nuhu Muzata, omusajja eyali ayogera ebigambo bye nga we biri, nga talina kutiiririra era nga talina kwagala kusanyusa muntu n'omu yenna. Mugisha Muntu n'agamba nti nno asaasidde nnyo famire ye n'abantu abalala abakwatibwa ku Sheikh Muzata naddala abasiraamu mu Uganda. Era Muntu n'agamba nti nno Mukama Katonda amusaasire amuwe ejjana ey'emirembe. Kakati olwavuddeawo ne tugenda nga tutandika okulinnya waggulu nga tutunuulira omukulu amanyikiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni ali kati nga yabadde mu buyinza mu Uganda okumala ddala emyaka 35. Twagaye nti nno katugendeko ku kibanja kya omukulu President Yoweri Kaguta Museveni tulabe ku ssaawa eyo kiki yakoledde abasiraamu oba ddala yajjukidde okulaba nti Muzata oba alina kye yayogedde oba n'okubaako ne kyakola okufa kwa Sheikh Nuhu Muzata. Mujjukire nti Nuhu Muzata we yafa ku lunaku olwokutaano ye yali all over social media. Teri kintu kirala kyonna kyali kigenda maaso. In fact, the internet was shut down. Nti ya shutting down internet Sheikh Nuhu Muzata okufa kwe. Nuhu Muzata era y'omu ku bantu abaali ba critiquinga ekibiina ekya NRM n'abakulembeze abali mu buyinza olunaku olwaleero. Naye katulabe omukulu Yoweri Kaguta Museveni tibuhabura kiki kye yayogedde ku kufa kwa omukulu amanyikiddwa nga Sheikh Nuhu Muzata, empajiruwage nnyo mu Muslim community era abadde mu nsonga z'abasiraamu okuviira ddala we twafuna obutakkaanya n'okuteesa ne gavumenti okulaba nga ebintu bidda n'ebintu ebifaanawo ebityo n'okulaba nti nno waddawo enkolagana abasiraamu okuba nga bakolaganira ddala wamu. Mukulu tibuhabura ennaku z'omwezi nga 4 Desemba omukulu Muzata lwe yafa kwolwo kozi yafa essaawa zaali nga 7 awo watyo. Omukulu tibuhabura kwolwo ebintu ebyali ku peegi ye kwaliko campaign ze ezaali ebusoga ku nnaku z'omwezi nga 4. Ekyokubiri n'alaga nga waalina abawagizi abangi. Ekyokusatu n'alanga campaign ze mu region ye yali eddako. Ekyokuna n'akolayo ka video, alina ka video ke kaakola aka muwala we ngeri gye boogeramu oluzungu nga we baseka nga kwegamba tewali kyamaanyi kigenda maaso mu Uganda, tewali bannaddiini baafudde, teri bantu b'amaanyi baafudde. Ne badda ne muwala waabwe ne basekaasekamu. Gwe nno omusiraamu ow'NRM kansuubire bino biraba. Kakati olwamaze n'agenda ejjinja n'asisinkana abakulu mu disitulikiti. Olwavuddeawo ne tugenda mu nnaku z'omwezi 5 Muzata lwe yaziikiddwa era n'akola ekintu kye kimu, nassaayo posta ze, n'akolayo ka vidiyo awo ne muwala we paka we yagenze e Lugazi n'aggulawo akatale. Era bwe tutuukidde n'olunaku olwaleero Sande Muzata yakafa kakati ennaku almost 3. Era omukulu tibuhabura Yoweri Kaguta Museveni ku Facebook talina kye yataddeyo. Naye saagala kubeera mubi, nja kuwa tibuhabura kye tuyita a benefit of a doubt. Nenga nti no kangende ku Twitter tulabe kiki omukulu tibuhabura kye yataddeyo ku kufa kwa omukulu amanyikiddwa nga Sheikh Nuhu Muzata Bate. Ku Twitter tibuhabura tukimanyi bulungi alina aba followers millions 2.
naye era wootunula nga wekiri eri ku Facebook nene wekiri nga ateekayo bu video bwe ne muwala we nga bali mu kusanyazannyamu awo nga bwayogerako n'abantu be NRM kwegamba nga n'ebyokufa kwa Muzaata ebyo byo tebimukwatako era tayagala kumanya. Mujjukire nti Buhabura alina miliyoni 2 ez'abantu ku Facebook ate n'aba ne ba followers 800,000 ku page ye eya alina millions 2 ku Twitter n'aba ne ba followers 800,000 ku Facebook. So Tibuhabura yekyo kye yakoze omukulu oyo. Kakati gwe ng'oli musiraamu ng'owagira NRM njagala ombuulire kino kitegeeza ki gwe nga gwe awagira ekibiina kino mukulembeze w'eggwanga tasobola na kurecognizinga bannaddiini baafudde ku lunaku olwokutaano n'okutuuka essaawa ya kakati tannategeera oba tannamanya nti abantu bano baafudde n'okukozesa akawunti ye okumanya nti nno ddala I recognize the death of these people. Teyeetaaga gamba nti nno okay in akawunti yange ebyenteekako byange, that is his right. Naye ng'omuntu abadde amanyi abantu bano ng'omukulembeze tuba tumusuubira nti ajja kukola ekintu ekisinga okuba ekirungi ekyokuba nti nno ategeeza aba followers be n'abantu be n'abantu abalala abamugoberera mu bitundu ebyenjawulo okutegeeza nti omukulu Muzaata yafudde ne munnaddiini omulala Adong eyafudde olunaku olwokutaano. Bwe twamaze ne tugamba nti no katutunulire omukulu asembayo amanyikiddwa nga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ono yakwatidde ekibiina kya NUP ticket eri owa president. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yagambye bw'ati nti Muzaata we yawulidde amawulire ga Muzaata okufa, amawulire ago gamusanze side ze ye Kapchora. Bw'ati bwe yagambye nga yakagawulira ku ssaawa almost 11 ez'awana e UK. Yagambye nti no, tomorrow we are supposed to be in Burambuli, Bukedi, Angola with our message of freedom. With our message of freedom. However, in light of the untimely passing of our esteemed elder Sheikh Nuh Muzaata, we are rescheduling this program to be able to mourn with his family and the loved ones. Mukulu olwakiwulidde yabadde alina okugenda e Bulambuli, Obukedia n'Engola okukola campaign. Yazisazirizzaamu awo n'agamba eri ewala sikyagenda. N'avuga almost 6 hours okuva mu Eastern Uganda n'akomawo e Kampala okujja okungubagira Sheikh Nuh Muzaata. Era ku lunaku olw'omukaaga yabaddeyo ekibuli n'abawayo akazindaalo n'ayogera ne mu kuziika ekigoogwa mukulu ono yabaddeyo. Kakati teyakomye awo era obubaka bwe yeyekka omuntu eyagenze okwogera ekibuli. Speech eyo nja kujja nayo njogereko gye yawadde. Naye yagambye nti nno ennaku z'omwezi nga 5 we yabadde ayogere ku kibanja kye kya Facebook. Yagambye nti nno today we have bid farewell to Sheikh Nuh Muzaata Bate. The nation has indeed lost such an uncompromising leader who always spoke the truth to power, no matter the risks. We shall miss you, Father. Allah grant you Jannatul Firdaus. We bubaka bwa Kyagulanyi nti muganda waffe Sheikh Nuh Muzaata tukusiibudde, ensi efiiriddwa kinene nnyo, wali musajja ateerya ntama, wali musajja ayogera amazima eri omuntu yenna omukulembeze oba si mukulembeze, omuntu alina amaanyi oba atalina. Naga tujja kumisinga nnyo oba tujja kusuba nnyo kitaffe. Era n'agamba nti nno tusaba Katonda Allah subhanahu wa ta'ala akuwe ejjanatul Firdaus. Honorable Kyagulanyi yoyo nga ataddeyo obubaka obukubagiza abasiraamu n'ensi yaffe Uganda olw'okufiirwako omukulu amanyikiddwa nga Sheikh Nuh Muzaata Bate. Nga mpunzika episode yange eno, gwe omusiraamu w'obanga ddala wabadde oyagala Sheikh Nuh Muzaata, gwe omuziraamu alabye ebintu bino, okyayinza okunkakasa otya nti nno ddala abantu bano oba abamu ku bantu bano batwagala? Omuntu yenna atataddeyo bubaka ku recognizinga kufa kwa Sheikh Muzaata naddala ng'amaze emyaka 35 mu bukulembeze, nga Muzaata y'omu ku bantu abaavangayo ne boogera ne bagamba nti no ffeffe twalwana ne tusupportinga UPM okujja mu bukulembeze, supportinga NRA n'ebintu ebifaanawo ebityo. Muzaata nga y'omu ku bantu avaayo n'ayogera amazima mu NRM era ng'agamba nti ndiwo NRM naye ebigenda mu maaso si byagala. Abakulu bano bonna abavuddeyo ne boogera ku Muzaata kye kintu ky'okuba nti no yali teyeetiiririra, yali ayogera amazima
kye tuyita truth to power nti eri omukulembeze nainda nga ajja mubulira amazima kabe tumukunde kabe mugisha muntu bonna yababulira ekibuli kabe omukulu amanyikiddwa nga Honorable Kyagulanyi n'aba NUP nabo nga ababulira amazima maybe ekyaganya abakulu abamu nga mukulu Tibo Habura okuba nti nno ateekayo message ekungubagira ekungubagira omukulu amanyikiddwa nga Sheikh Nuh Muzata kyekyokuba Muzata ebigambo byayogeranga byali bigendanga straight eri omukulu amanyikiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni Tibo Habura era Museveni obubaka obwo olwabufunye kyova olaba teyatawaanye kasita Muzata yafudde Museveni teyatawaanye nakukola post omukungubagira era kyekyo ekiraga nti ddala ebigambo Muzata byayogeranga Museveni byamutuukangako era message yakifuna olw'obusungu bw'alina kyekyokuba nti nno teyasazeewo kurecognizinga kye yakoze kwe kusindika omubaka amanyikiddwa nga Sarah Kanyike okuba nti nno aweereza oba aleeta obubaka bwe ekyo si gamba nti nno kikulu nnyo kuba era bulijjo abasiraamu bwe bafa abantu bwe babatta oba bamukubye masasi oba kiki ekyo ekibaasa tuba tukisuubira buli kaseera kijja naye kakati abantu n'ebibaasa kikulaga nti baabikooye abantu baagala obalage nti ddala wabadde toyina mukono mu kintu kino oba wabadde toyina kwegamba si nti abantu baba baagala ddala obalage nti wabadde you have nothing to do with this nga era webitambula nga webagamba in one mode the other so okuba nti novaayo n'olaga nti you recognize noyimirira ne community ey'abasiraamu almost 20 million Ugandans abasiraamu abali mu Uganda n'obalaga nti tuyimiridde nammwe mazima ddala ekyo kiba tekiwena kyekikujjako naye okuleka nga olina akasajja ku mutima oba nga olina omusajja ebintu byeyayogera nga bituufu ne bikunyiiza kyova olaba wakoze nga bwe wakoze mu mbeera eyo bana Uganda ng'oli musiraamu ng'owagira gavumenti eno weekube mu mutima tereera oba gwe tubuulire ddala oba ddala gavumenti eno eyagala abasiraamu tubuulire oba ddala gavumenti eno efaayo mu busiraamu omusajja nga Muzata okubanga ekikongo ekigudde n'abanga omukulembeze w'eggwanga era akyayina ennugu ku basiraamu akyayina effutwa ne fitina ku busiraamu bwaffe mubeere nga mwebeereramu mubeere nga mutegeera baani abalina ffe mubeere nga mutegeera baani abalumirirwa ebintu byaffe baani abawuliriza ebizibu by'abasiraamu n'ebizibu byaffe ekyo tutakikole ne tusigala nga tulonda gavumenti yemu ebizibu bye tubadde tufuna over the past 25 years byebizibu byemu bye tugenda okusigala nabyo mwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza kansubire ka video kano mukasanyukidde era mukasiimye era analisinsi yange maybe mugisiimye muba temugisiimye musobola okukkirira mu comments awo ne mu commenting ne mugamba kino temukkirizganyiza nakyo kino kikkirizganyiza nakyo naye temwerabira musubscribinge ku page yange eno musharinge ne ka video kange kano eri ne bannammwe abalala mwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh